muri ku lifestyle nga bulijjo mwebali nyo kwanga mutugoberera nina Kaye Wisdom omwana yakulira kuseerira aka njagala omwanatira kuseerira aka nange nyeko olowooza akyalabika ku mulembe gwammwe abaana mubawa mandazi omanyi naki njogera seerira aka nakikunyonyodde maama wange yali musawo otyo yali akulembera eddwaliro lye muduuma maama wange yali musirikale kakati maama wange ye mu 80 something adduka ngalubuto lwange enakasero n'abazungu abaali mikwano gye banzalirawo enakasero kubanga ayinawo zemita apartment kakati yatukakanga nnyo seriraaka lwaki kati nga nze sibyagala kati naye bwe nkuze nkyogerako mwebaza tiyanyamba waliwo omuntu gwolaba nga arizoninga nogamba bano yakulira ku chai mukalu twalika wa president lwaki tula omusajja n'ampakanya kati bwe yampakanya nga byayogera ndaba tebikola kyavambuuza Wisdom, what level of education are you? Nenda banga njereze kyekyanzizaayo okusoma masters nga bo balowooza kiri kye twagambye nti education tesitegeeza kutegeera nga yalowooza nga gye yasoma ku education kuzino zinivasite zama makerezi gye baagalira abawala ne baba makisi mbu kye kitransferinga okutegeera reasoning capacity tekiva mu education kyokka kiva kuki kati omanyi waliwo okumanya n'okutegeera kati okutegeera okwo Katonda yakugaba mu Bible mu Hosea I think if I'm not mistaken 6:2 over 2:6 something Katonda agamba abantu bange baganye okumanya kubanga baganye okumanya n'okutegeera nange mbaganye okuba bannabbi bange Katonda agoba abantu niwaba munaddiini omulaba ng'ayambadde agagayuura ngaganye otegeera Katonda amugoba dda kati ono haji pasita Bugingo bwobuzibu bwennina naye yomanyi nti nze naleeta erinnya omuntu mahaji pasita Bugingo kati nawe n'amawulire gamuwandika kwa haji pasita Bugingo yes bayibuli egamba omanyi ku bintu by'ensi omukwano tebakufosinga laavu webeeganye gite omusajja awa ensonga nze ng'agoba tinaluswa lwaki omwesibyeko nnyo muganda wange kati kankubuulire bayibuli egamba nti omuntu eyeegomba ekirabo ky'obulabirizi who is transferred to be a preacher anaabanga n'omukwazi ogwo nze n'oba ofootya sobola kwegomba kuba mulabirizi ati kakati bakusibye oba gwafuna mu buvubuka n'okuluusanya gwe bakukkiriza oba laavu eri obatokola ki That is it you're choosing. Naye ate ne mu Bible ora kagamba nti ebyensi byansi ebya Kaisa. Nedda ekyo kirala tukivuuna ekibaali bakigeza kubanga ne Yesu yennyini yagamba leka ebyensi bayigize ebyeggulu. Nange kane omusajja kakati tuleeta wawo divorcingira omuntu. Kuba omusajja agamba omukyala atonya. Kati gwa ayogera ne Yesu kwaba abalokole batugamba basabira abantu ne bawona. Yes. Singa nali pastor sandibyogedde nti mukyala wange atonya. Nandigumye n'ekisiiri mu Bible omwo abasoma abathiyogeni bagamba nti Pawulo yalina eriiso ery'enseke nga era litonya lijja amaziga buli dakiika naye Pawulo yennyini yalisabira Katonda aliwonye kuba Pawulo yali awonye ebyamagulu bitya namudamu n'amugamba kubanga yamukozesa ebyamagulu bingi ti nalirekamu oleme kuba wamalala singa nali oyo kyali wa mwoyo sandivuddeyo gamba mukazi nti atonya osanga yakyogera yeetaasa buli bwenzibwe oyo omukyala mu mwaka mulaba oyo haji pasita Bugingo mu mwaka mulaba nze namulabako ekazungu omukazi yamuliisa bagambye uyu haji pasita Bugingo tedi no gwe tedi ava mu maka gategeera okusinga oyo obadde ki eyatulaga efamire ye kyenkugambye atulaga nti famire yaabwe yiino olabe kankubuli oyo kyali gwolaba yali ayimba ngatto zitali zize mu butale bw'omubuulu era ekitali kibi yali ayiya bulamu kuba yali ayiya bulamu kyovaola n'ennyumba gye baava basigala baba bange agimanyi ekazo bagende wa pasita Serwadda era oyo pasita Serwadda yandibadde godfather we yeyamufuula pasita ngaasiramuvuma ani avuma munne ono omusajja asibakolokota pasita anti nkugamba bwe butategeera nze ngondetera pasita wange mwesigwa Margaret yambeerewo maama wange ng'afudde emyaka egi nga sisobola kikkiriza nti nsobola okubeera nga maama wange taliiwo pasita Margaret akyaliyo ku lusozi myaka egyo nga nkere nkyanga muvuma anti banaweza kuba basowaga osowoganya otya bwoti n'ovuma omusajja eyakufunya visa ya Amerika eyakutandikira obulamu eyakutuula ku perol Dr. Serwadda afuula omusajja opasita echaachi ya Victory n'etuula ng'abakadde
ni mamugambo yo musajja tosa mfula pasta na abagamba nze pasta wano ntia kati gwe mfula pasta te mugana na mfula kubanga bali abakadde bali bakadde bali bamugana balengera obuiso bubyo buli mukasajja kati pasta byalitaraba tiyabiraba era pasta seloda ne bamutuma kamunoka ne no pasta seloda netabanga aveyo muri jo nyi kubanga bo barabe mpusa za kasajja ngate pasta seloda wabera utakaziraga orerewe ko muntu bwatu nga muberawo nga mama muwali taraga mpusa ze ne kasavao kasavao kati akasajja kubikakola nga kamani fleta ne kanchibuza rechi buzoro nakulwale no chibuza nganye nyene bugingo mulaba ne ntalo nyinji ainola olwa kayanja enakulwa tambula nalo kayanja Jackson Senyonga people power unit emuli bichika buli omba ba olutalo intention ye yacho kubanga yekumirako entalo ezaa anti kati ye injili atayina injili olaba tayina na katonda olaba ekikuru kuto mukazi we yalwala nga tusala na muuni boto one gongamba ya ina abantu yiko munana tayina katonda cho yi nawe leka kuguna omulembe gwa bagambya manye nimi zayogera sinimi zayogera zezaba na batufuga buli kimu kisoboka bagambe abamukuma si gendo laba abamukuma omuntu wakatonda abamukuma oyagala mbogeregwe ogirabye polisi eyo oyagala ateba mukube mukubo kati omuntu daba Jackson yomuku basumba abasinga obugagga wano yamala funa ntalo zaabo basajja balina magye naye nafuna security kubanga lumwe motoka ye bagisumulwako ne yewunya era Jackson wali motoka ito gisembera bagisibako gundi yamala funa threat ofuna abantu ne emiaka Jonah Jackson abadongo alieka is one of the richest pastors actually if not the number one gendo reka yanje uwe kayanje atambula bwati nabera yeka pasa kayanje gendo Dr. Sirwada ago malo gwa kasaje ne nono musaje praise God kato man praise God yawo anti yo yenyi bugingo mu lokale ko praise God rob sanga mukubo yeka vako ani wa ani akolimbe omanya abatambula na abali muleya gojo bwegende naja wajidukira ko budu ash kujidukirako bakuba na motoka oyo musajja lwaki ekimukubya kayanja ekikumukubya kayanja pastor kayanja yomukubasumba batula ku round table ya president 7 wana abasalawo ayagala mukuba mujja ku kifoche yakitule mu mbu otegera kyengamba ayagala kitulamu hani kakati agamba hey banenge ekintu chaffe hati oli atula watya yaroza ngawe bagobye wa abantu batuza wa babwe mbasogena mtu zao che kimukubya kayanja ndalo zali naza kunganyiza nyinyi tezimletera obuzibu ate buzibu chief yai na cha ruzingo msajja huyu yava gambe ji yava he has nothing to lose akulaga family yetu abo very credible yalabo muwalo uyo oyo muwala geno mbuza abaka sino yili yeli oyo muwala nze nali manyi amwagala Martin Serwado mwana pasa Serwada muwala chikugamba gamba oyo simanyi eh uyo kuba kuri obulega ba million 2 oyo mwala nze nagenda ku Impact FM nga akora bya freestyle chiro yajjanga nakera kati engeri yalina akabina kanene nga asiba bwati obuntu kaganga arabika extraordinary wali kati nga fetwa unya ti kanise ne yaba lokole ono mwana nga yamba ibintu mbulago kati naye nga jjo mu kimoyo Martin Serwada omwana wa Pastor Serwada gwasoko kuzala nga tanalokoka kati ye yali akulembera radio ya Alpha nga era yatende ko yo mwana ibintu Nenze manyi girlfriend we kumbe pasa haji bugingo yarabanga bwati nga yegombera muri nagamba u mama wendi funa chance okwago basimusango simusango nayo kokola ekikolwa atekwa pasita gwo mulabirizi kimugana kwagala olaba president we France Macron yawaso omukazi amusinga obukulu yali amusomesa ya primary yes kati yo olaba mukazi gwo olaba mukazi mukuru yalaba oli mukazi gwe yalaba ngambo uko hey ye pastor haji bugingo ya yegomba ngo muwala nga bufufu chobora asoro kubanga yaddayo naba mbuline mukazi we Teddy nenga fantasizing makula hey ati we hey yala nga byabera nga mbuline Teddy nga ya fantasizing makula ka makula kabula kate hey ogenya na makula mbuline ayi asoro kubanga yali ogera mukazi we Teddy ambuza ingo yogedde makula koza omwalo oli ansumbwa gwensabire nnyo bamba ntendereza makula ko eh amakula ko mama makula kumbe ali ku makula chevalo yafuna yo gap wait eto no ntoka na ingira bat bali nano nya makula we amudire ah muwe kumpi kakati baba era ku bat bali era baba jeno ku kanani makula we na mufuna eh kugambe yabuli anga ngare tete bambi chikazi cha tichibaji kakati otegere je ngama kufuna ba pastor hajabu tubaina chibatugamba kubanga Bible yegambe yegombo kubomulabirizi nomukasi
ebyalumba kayanja ayagala muleta mweno fight kayanja jata jafuna kayamba kayanja is more credible than who is this person kayanja gwo mumanyi kayanja okuingira mu set house omanyi byasabira aba bali bagwensimbu baitirifu mama kayanja kidu bubuza abata naliye mu Mbezi Beach ngabanyu ya kayanja yajja nakora crusade ngatali mu Tanzania no gwasembera ngabisera nga Tanzania solo kutwala emyaka ngajijo ngatali nkubo etonya mbuweba yajja ku stage na agamba ne bantu mmota tusola kupaje twavudde ne mubanga mtu moke nga moke nziwa twagala bala ganti katonda afi wa amanyi olunaku lwenkya obudde bwebuti enkubo egenda kutonya wano weyakyogera abantu baseka first of all season yali si yakuba ekyo ku Tanzania nga maze emyaka agesa tokuba tete tetonya ne lili isdungu nebaseka omanye kyaliwo enkeera enkuba yatonya ne flooding mu Dar es Salaam kobo ate bafuluma mu hoteli abantu bonna badduka kulaba oli mucungaji eyagamye enkuba okutonya kayanja omucungaji kayanja omwete kayanja ngagende Tanzania nga nawe minisita ogoberera kye kugambye kati ono Bugingo byatasobola kukola ono haji era alina kusigala kuba makula kati ate olaba ng'omusajja nga yagadde abakozi b'ewaka n'olireeta abakozi abalala era alibaagala kale tukyagenda maaso ne Kaye Wisdom akyana byagezako kutembera mu nsonga nga bwe zitambula Kaye.